Bufalansa ye yabafuga era ensonga lwaki buli osoma ebyafaayo byabwe abasinga ffe nga bwe tuddukira mu America Sweden kizibu okusanga abakonga abali eyo bate baddukira Bufalansa abasinga bonna senyimba zaabwe zirimu Olufalansa lungi nnyo omwana mulenzi ye Yalavez simugoberera nnyo naye basire queen bamugoberera yabadde wano njala kwogera ku kyabawagizi abaana ab'obuwala ekintu ekyo kye baakoze abazze mu show ne balinnya waggulu ne beekola obusolosolo ne bakola ebintu ebirabika ng'ebyobuseegu njala kupiikinga ndowooza yo ku bawala abo abayambuse ku stage bwebalabye ekyo ekyasobola okukujjira mu bwongo omanyi nabadde njogerako ne sendi naye nga yejjusa lwaki teyagenda maaso n'okuyimba ekisooka I think abasajja abannayuganda tebakoze kimala kulaga ba girlfriends baabwe mukwano omukwano gwennyininnyini omuntu omulaga nti they can be lovedtekiri ku byanguza emmere bikibiki omanyi lwaki abaana balina basajja kyabagula emmere abo baana basire queen mulimu ne mukwano gwange yafiiriddwa relationship nyamba lwekyo bino byade bitambula mu bituufu oyo Andrew mukwano gwange kaakati kino kya yes or no singa oba otudde waka nolaba girlfriend wo ng'ayeekola ebyo n'omuyimbi wewe omukyawa kati ate nze nentambula naawe nengenda naawe mu kifo Bobi Wine kati nkuwe example kale kanga bebe kulu najja mu kifo nayingira n'okyamuka bebe kulu oyinza obutaddamu kundaba iyo omuntu efuga bigabwewa kitiibwa omuntu alabye kati gambako omanyi omuyimbi oyo omwagala nnyo gamba ye omwagala kale mwagale kiba gye ndi okugamba omanyi tosobola omubuuzaako tokyamuka kati kino kiri extreme mwabaddewo neyafukamidde wansi neyekola obusolosolo abasajja temulaze bulungi bantu abo mukwana abawala they feel nti bali abaguyimbako ne benyogootola they do better naye gwojja olubuto olunene luti omukazi temuzinangako naye abaana bato gyetubeera mu bivulu bya luna mubiru golaba abayambukayo beekola ebyo ebintuntu anti balowooza nti omusajja oli haaji tetugenda mwetigonyolerako naye tusobola omulaga interest nti weetuli era tumuwa omukwano era ne haaji akyali haaji gwoleese opposite y'abawala abo kuba yate waba ku stage asobola n'oyimiriza performance ng'ayagala y'omukazi ayambuke ajje ate no bwajja amukwata bukwasi so ekisooka kino kulaga nti abaana baffe bayonta mu mukwano wakirabye oli afukamidde ku stage alaga kino kyenjagala okukola wano musajja wange takinzikiriza kimukole oba nkikola nnyo kakati ne wano mbaddensabakibalagewaliwo obeere waka ngaolinnya ku mmeeza okkirizibwa okulinnya kumezanelwogenda ku bugenyi n'ogaanza engeri yendinnyeeka ku mmeeza ne wano nzikirizibwa okulinnya ku mmeeza antovanti ate falipupa mwagala nnyo oba mukazi ye yamuteekako sengenge ne bwojja atisogenda totoba omwekanga nga ali backstage yavuddeko dda ku stageokuma okujja so yogerako n'abawala abalina relationships zaabwe abawala abalina relationships is fine to okwagala omuyimbi but abawala I think yengeri bo gye baappreciatingamu kutulabye abawala nga bakasukira abayimbi ku stage obupale ne babujjamu nebo bakasuka nga balaga kuba tebalina access egenda ku stage bajja kukolayo oba bambadde ekipande mare me I love you bikibiki babikutte naye abawala beekoze obusolosolo naye ndowooza omuyimbi naye agamba uganda eyina fani bese eyakabi musical n'abayimbi baffe babi bakola ebyo because ennyimba zaabwe ze bayimba ngaani grenade official ate nja nkuloga kale wuulira musiki ono gwe yabadde ayimba musiki we abakongo mayi balina we batukwatira mu kiwato wano ate tebakinyeenya nnyo anyiyamu kati nibwati abantu ne bakyamuka kati abayimbi baffe bana yali anyeenya ekiwato sekamate naye akinyenyereza ku kiri kitya bakiyita batya kiri kitya owulira otya lwe luyimba lwe aha kati omuwala ngaoyo ng'ayimirira ng'agenda mpe sekamate omunyigo oluyimba mwebali abaana balina fiida kati wano obuyimba bwabaana bonna bawaikibenda
ba gurunedi nayo no music kuvira dada ne mu video bano ba Elvis babera mulinga beti gonyola kati abona bala ba video na gamba bwanaja ku stage ngwe ngenda ndo za jakanko kakati then nge moro campus ye gwanga era gawa ne kati abo moro campus ogamba bichali we byo bitwa bivako olabira nyambala yokanga abana bagenda mu kivuro olaba abana nga bagenda ku branch zibira wakati we sawe 5 ne sawa 9 bambara obutimba kati sole ta moro nojogera ku mtu yali nye ku stage ogenda okuwo muyimbi laba dabu Butubira mbivuru abogera ku byobufuzi obutere okubalaba baba gambo yitaddamu kuyimba wanone batandiko funa ebizibuzibu isn't it sige manyi gegamu agandi tereddwa ne ku bintu modern na I think ngabata tebayimiriza wo kujano ganti nsabye permission ngenda kwogera ku byabufuzi abantu baze wano nimukola conferences za mwenezigo I think omuntu abaze mu kifo ekikyamu naye ngayogera ekintu ekituufu kati we bayimiriza abanna byabufuzi ngabaze mu kokogera mu art ekyo kiba kituufu naye kakati omuyimbi eno entertainment ne bana abalwa abazina bali entertained waliwo amawanga agamu bali mu kifo ekituufu waliwo amawanga agamu ngebivule waliwo muyimbi mwera bidde yaina gi yayimbye ne agamba tadda n'abantu obamwe baba badiza sente zaabwe olwa morale aye kisinzira ku nsengeri gye tambula mwana ye wafu wano chagwa tewacha ije tuzza era kati golaba agamba achivumirira bona abasinga bachogera ko kya rugeje ane abakala bekoze ebintu ne kivaao okuchogambe yadda mu kifo kya rukodo yani tubakubanga muyimbi mukazi gwe bade bakole ebyo kati atabo abakazi bandi vudde yo chivumirira omuyimbi mwamutize ne tu ino muyimbi mu South Africa kati gwo bigobera ayimbanga tali mu omugoberera wali vudde agamba ntate kale wiki wecho mwitambudde bintu bingi ebitambudde leto nosikodde ebyo nebyo nango obikola